Special Reporter Amoto Bubalanguzi ku 96.3 BT Farmer. Abampulirira essaawa zino yeno sayidi z'ekansanga mu Kataba sebo oggwanya amanyago. Manya ndi Nduhura Steven. Gobeerawo wano mu Kataba. Kakati sooka ompulire, wali oguze kwa malaaya? Iye. Mirundi emeka? Mingi sigibala. Olina omukyala? Iye. Kiki ekikuleetera ogula amalaaya ate ng'olina omukazi? Ate munange tunaakola kyensi weetuuse. Birungi ki by'omanyi mu bamalaaya? Ekirungi ekirimu tebabuba. Aa gwe waguze jjo bakusanga leero n'omulala amanya nti era oli kasitoma. Ogula ekisi ky'enkoko n'eccupa ya bbiya. Bambi ng'otulanga mugabana. Takwatako. Takwatako. Apaana. Omusajja ng'olina omutima. Lwaki? Agule kuzize kuba omusasule. Okay. Njagala ombule obukono nga busatu buna bw'oba omanyi bwebabbiramu. Bayina chloroform. Layira wabitegeera ota kati? Oli musawo? I'm a pharmacist myself. Oli pharmacist. Kakati agenda naga dear sweetheart kyokka akuba akatambala kyokka kalimu chloroform ono wa powder. Awo nkiraba laavu ekujjudde mugenda mpola mpola mu loogi. Otuukayo ng'otagala. Otuukayo otagala? Loogi yani gy'oyingiramu ng'otagala? Mu loogi tebagobaayo batamiivu kubanga be bakasitoma baabwe. Ya oli mutuufu tebatera bagoba babaleka ne mweyagala. Kakati ogenda okwebaka nabiri bye mugenza okukola oluusi tobikola. Lagira. Ateekatiza obadde amagezi. Nja kusooka nga kukola kindeese. N'ogwa bugwi. Ne bakwambula. Ogenda okutuuka ku makya nga wanywedde walagi n'ezakatogo tolina. Kati kankubuuze, oluvaano nga maze okwogera naawe wano, ogenda kugulayo omukazi? Yes. Ekitegeeza nejjo waguze?